twebaza olw'enjawulo abayizi baffe be tusoma nabo ku mikutu, ku masimu, ku TV, abalala bana audio nga talina video, abalala batusomako ne batwagala nnyo nga takulabamu, n'akusanga n'amaziga ne gamuyitamu, n'anoonya ekyokukolera takirina, nawe n'onoonya ekyomukolera tokiraba, wandibadde omuwayo omutwalo naye ffe naye tuli bamasiikiini. Naye alhamdulillah abayizi baffe abo batusomako nga tuli wala, kigambo kikulu era kya bbeeyi, kusaba Allah akitukuumire. Ku masimu kuno bige mwakazaako social media kuliko abasomesa bangi, naye kano tukawule, kuliko ettutumu n'eyirimu. Tunaye abasomesa abalina ettutumu nga tebalina yirimu, kubanga ettutumu kirala n'eyirimu kirala. Togezanga n'obigatta bibiri byawukana. Okuba n'ettutumu kiki ekitegeeza yirimu? Ne bw'ogenda mu bayimbi waliyo abalina ettutumu nga tamanyi kuyimba wadde, ng'alina ettutumu ly'amaanyi, bw'ayita mu kibuga kikyankalana abantu ne baleekaana naye nga tamanyi kukola ki. Kati ate bwe kijja ewaffe ekisufu, lwaki ndeesa ebigambo bino? Omuntu gw'ogenda okudawunloadinga ku simu yo okozesa ssente zo, oteekeddwa okumanya nti si ttutumu wabula yirimu. Ojja kwonoona ssente zo za bwerere, MB zo za bwerere, data wo wa bwerere. Tusobola okuba n'esseeka waffe ku kitundu nga talina ttutumu ng'alina yirimu, otusome ku oyo. Tusobola okuba n'esseeka waffe ku kitundu tubeera naye awo, naye Allah yatonda omwana Adamu mutima. Sheekh alina yirimu oba omulaba, n'agatta ebigatte naye okola ki? Omutima gwe tokimanyi nti abatamanyi mupiira abeera eweeru n'agamba nti kooki alina kujjamu oli abakubye oli, naye ng'ozaawe agumanyi. Naye omwana Adamu Allah yamutonda obwongo bukola, era kyabayogera kyekyo, oyo aba bakubya. Nze mba kooki, oli mbadamu gyemudda yakubya banne, nombuza tukuwe nga toyingireyo. Okuba nga tabimanyi tekitegeeza nti tosobola kwawula. Ffe tuli basomesa, tusomesa ako ke twayigayo akatonotono, naye tukimanyi mu mmwe mulimu abategeera otusinga. Ng'akutunulira bw'ati n'agamba nti lwakuba tewayi kyakikolera, naye katugenderawo mpola mpola. Wegendereze nnyo omusomesa owa online owa social media ng'owa obudde obungi, si kulanga oviramu awo. Omuganda agamba nti oviramu awo ng'ogusima ebbumba, ate oza gutwalako ku bbumba. Ebbumba lw'odisima nga bakisuula wali nga batwala ebbumba bo. Si kulanga okola ki? Bali okwo bangi, okwo bajjudde bati. Naye wegendereze nnyo, owayirimu teweetaaga muwuliriza dakiika 10 kutegeera. Kati ni weegatega nti oyo wenja okuwuliriza oyo. Owa drama era baba bamuwulidde dda. Ti owa drama, comedy, n'abigatta wamu byombi ne tugendera. Ensonga njagadde ngikooneko tujawule, kubanga abantu baffe abamu bo bafa ttutumu, so si yirimu. Yirimu kirala n'ettutumu nakyo kiki kirala. Ensonga ey'okubiri, essimu eyo Allah agyogerako mu Qur'an. Essimu eyo Allah agyogerako ki? Lwaki tagyogerako ng'ensi yagikola? Bagaye takimanyi nti time erituuka ne bafuna amasimu? Yali takimanyi? Ya ayyuha alladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Obufunze Allah atugamba mu Qur'an nti abangemu abakkiriza ngenda bagezesa n'ensonga. Tanaluhu aydikum, okozesa lugalo lwo. Okozesa luki? Essimu zonna kati eza screen touch, ona bukonyi bwoti. Naye nno ng'ekigendwa kiki?
liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghayb. Allah agala kumanya mummwe bane banamutya mu kyama. Oba otudde mu kanyumbako ng'oli wekka ku ssimu obikkula biki? Ebyo bikkula Allah byagala. Aga firimu go tachingako ne gaggulawo ne gaplayinga yesimu. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghayb. Allah agala kumanya bane banamutyeyo kubanga bwe tuba ku masjidi wano fena tutya Allah era buli atudde wano walabyeko efujjo wano naye bwe twamala okwawukana nodda mu kalumuko n'osibawo biki by'obikkula ku ssimu. Abantu bangi babeera ku ssimu tayagala bamulabe, baba tunde bwati ku ssimu ng'asindika bwati tayagala mulala jjaji tulemu kubanga byabalaba bivundu. Kati nze ngobera bwere obira balabira ate tabyagala okimanyi, ate nno tabyagala tabikwagaliza kubiraba bikukosa. Ebyo ebifaananyi by'obuseegu, efirimu ez'obukabe ezibeera ku ssimu ezo abantu ze balaba mbi nnyo nnyo nnyo, zireetera olusulo olw'omu maaso okusoma emyaka nga si gyegyo gy'olina, ngali 23 naye ngoza wa 40. Akanya kugamba banne nti bannange nze emyaka emituufu 23 nga baddeega nti naye wallahi eduniya eno nayo daba wa 23 laba fa tuyita baana bato goma wa 23 abafaanana bwati, kumbe ekituufu n'ebiro ebintu bibi nnyo ebyo bifirimu ebyo byolaba bikuba joint season zino. Ogenda okuyingira 40 nga zonna nyingo zinnuma nyingo nezifuga zinnuma nafuka zinnuma amagulu gannuma. Agantu ago agantu ga bulabe goonoona omubiri gw'omwana Adamu, kubanga waliyo ebintu Allah bye yatonda nga tebirina kukulwako, tolina kulwa nabyo kabanga kawanvu. Kati nga zibayita feelings, Omwarabu akiyita shahawa yakolebwa nga tulina kumala ssaawa 2 ng'oli ku ekyo kimu. Niye omuntu atulawo ssaawa 2 omubiri gwonna n'agujjuza feelings talina kyagenda zikozesa, kati aba alina byayonona bingi mu mubiri gwe. Ebyo ebintu bya feelings Allah abikola nga byakaseera kafunda ne biggalwawo kubanga bizitowa. Programu nzito, programu eyo eba ezitowa nnyo ku mubiri gwo munda ne kungulu. Ezitowa nnyo munda ne kuki ne kungulu. Lwaki toyaniriza minisita najja n'atuleeta Honorable Sibika jangu mukama waffe ono omwana abasana kuba kiba okuba nze mulengereddewo ne manya nti minisita ate banakunkunyeddeyo jigula ozijjawo. Batabani baffe, abaana baffe ab'obuwala, bino mubitwale. Essimu eyo butwa, ebyo bifaananyi ebyobuseegu bikwononera future. Time egenda kutuuka muyingire mu bufumbo nga obeerayo na brother wo na sister wo, kubanga brother akufumbira emmere yo, sister wo akufumbira n'akooleza n'abikuteera. Kyokka nga wakeera ku makya ati n'owasa, naye ng'embeera gye wateekateeka mu mubiri gwo gwonna, omubiri gwaggwawo, kati olina kuwangala naye nga sisita si mukyala. Olina kubeera mu kategore ya sisita kubanga byandibadde akola beera omukyala gwe tobisobola, kati kakolera ebya sisita. Emmere weeri awo n'engoye zonna zigolodde. Mujja kunsonyiwa ebigambo byonna ngenda bisabiika kubanga mulimu under age. Tulinamu abayizi baffe nga bali under age, ngenda bisabiika atategeera kitegeeza message temukwatako. Gwekwatako aba bitegeera 10 ku 10. Tayinza kubuuza kati bagamba kyawo. Agantu ago agali ku simu okwo ebyo byokka bibikuleetera bibikuzaalira. Olw'okuba kati okyali muto, omubiri gukyali gw'amaanyi, tolinamu kirwadde, temulimu sukaali wadde pressure gusobola okuresistinga.
nejjukira nti emyaka bigigenda gigenderera waliwo agalwadde agajjamu nebiri ne bituuka. Essimu leero kyekimu ku bintu ebyomutawaana ebimalawo omwana Adamu ng'alaba, bikumalawo olaba, bikulya olaba. Ate aga firimu baagakola nga gy'okoma okubiraba gy'okoma okwagala okubiraba tebabikuta, gy'okoma obiraba gye bikoma okusaba obudde, twongere obudde, twongere obudde, toyinza nti nkoye alabidde essaawa 2 aba yeegomba kwongerako endala 2. Kyobala bwate obusiraamu bwakkiriza emizannyo giri fiziko, kusamba mupiira, kudduka nahi, lwaki? Ate ogukubira essaawa namba nobanga okyayagala essaawa nga mudduka mu kisaawa essaawa nengo wali era ogavuga nti atuve wano ze mpulira njabise. N'ebyo ebifirimu gy'okumubiraba gye bikoma okusaba obudde obuki obulala. Kusamba akapiira bw'otereza ennyambala n'otereza mutazanyira mu budde bwa ssala, temuli kutemula, musiraamu tebuguga. Ekiganyisa byebyo okwambala obukunya, obupalepale obukoma eno bazanyira mu biseera bya ssala, beerinnya okukamala obukamazi bazanyanga bisolo, ebyo biba bifuuse haramu. Naye bino ebiri ku ssimu kuno gy'okoma okusindika bwoti n'onyiga n'opuleyinga n'otunulako bwoti gy'okoma okweyongera ate okugulawo n'ebiddako bya mutawaana. Era generation eddako simanyi gye bagenda kulaga. Abantu abatusookawo ab'edda baafumbirwanga ne bawasangana nga oyo gwasoose okulaba nga talina lugoye ku mubiri mu bulamu, oyo gwasookeddeko babanga balamu, babanga balamu. Omuntu gwasoose okulaba nga ajjeko engoye ku mubiri yoyo owuwo wa halaali. Ekitakyaliwo leero essimu yandituzaalira ebizibu ku Kyeyune eyo gy'olaba, naye tukubye emiga egitagambika. Essimu yewakeera ku makya neweegulira, esooka okugigula lutalo kubanga olina kwerumya n'obusonda obusente bwaffe bwekinako obumanyi. Kaate omaze ogigula ate era ekuzaalira ebizibu ebitala ku Kyeyune. Yakwegendereza so nga ate kuliko emigaso, kuliko n'eyirimu. Amasheekh kwe bali abalina yirimu, naye shayitaani olubeerera kusika kuzza ku biri ebikyafu. Abaana baffe abato bansoma simanyi kati ndi mu P7 nayingidde secondary wali university abo bakabaka mwegendereze agafaananyi ago gafu tebirina kye bikugasa wadde naafo bikwonoonera bwononezi bulamu bwo. Temulimu mugaso okujjako okuleetera ebizibu. Ekisooka ofuna emisango otunulira abantu botalina kutunulirako nga tebali mu ngoye, kitekikkirizibwa mu busiraamu. Ekyokubiri bikonona bwonoonyi, tebisse bufumbo bisula bitudde, ebyo byolaba bitta obufumbo bw'abantu mu mbeera nnyingi. Abamu babiraba nga lowooza banne bali baalina basobola okusamba omupiira nga bano balabi bagusamba, bali bazanyi bali ba professionals, banywi bagalagala ngaddayo waka nga ayagala otiimu agisambise ziri masi zirali basamba eri bano tibali ku level ekivamu nga lowooza mbu bano bazanyi beyagula si batuufu. Tusobola kusamba bali benalaye bazanyi omupiira baguzanya bwe bati tusobola kugusamba nga bali ono si be bali banywa enjaga ate ba professionals batendekebwa kukola ebyo bitasoboka. Ebyo byolaba bitataaganyiza amaka maanyi bigakuba ekigo nga yoona alowooza mbuno amunna asobola okukola biri. Olaba nabazannya omupiira soka mu zivira z express bwe bamutwala azannye n'abazungu eri tayinza kukweza ddakiika 5 tasobola ziwezaayo kubanga training y'abali ndala ku ye gyakola wano. Alina kusooka naye kumutendeka atukagane ne bali ne bwamba omusaako omukono we bati zinasambako akapiira nga mudduka mu kisaawe omusajja n'akussa omukono mu kifuba wano nga mudduka n'agussa wano. Oba tomwenkana physical nga fiziiki yo teyenkana naye toyinza kuddayo okulaba ku mupiira
akuteeka wano nakola ebibye nga gwe akutereese naye bamwenkana fiziki era ogufuna kati abaffe webatuuka eri bamusaako mukono gumu bati taddeyo kulaba kapi kati abantu ffe tuli bawalimu egyo gyonna emisango tugifuna niwebuuza ono lwaki aloopa tiimu eri kumbe ono yalina byeyalaba yalowooza oli asobola okubikola ono mwana w'abantu si muyaayi si munyiwanjaga tali amanyirungi tayitangako mba kooki oli gwomugerageranya nako yayitako mba kooki bamanya emiwendo ensonga ezo nzikonako kugezaako kusiga generation ejja nfu bulala kusayiri awo ate abantu batudde obyogerako tulina abaana bato bangi abajja omugigi guli awo gujja gwononesa agantu ago olw'ensonga nti kati bintu bingi nnyo biriwo ku masimu buli gwolaba atuddemu kafubaawo mu kasonda ng'ali yekka aba ategeeza byendaba tiwabawo omulala biraba mbyagala bwogo kubanga ojja mugano biraba naye timuli kalungi so allah tusaasire yalabi ebibuuzo bino bwe tuba tubiddamu kino kigenda eri buli muwalimu ebibuuzo bino buli omu asobola obiddamu naye kyetaagisa ensonga ziringa 3 ensonga esooka ng'omaze mu field ya irimu emyaka nga 15 kwabiri oli ku kintu ekiyirimu ekitono nnyo emyaka nga 15 kwameka ekyokusatu kale ng'okwata Quran at least ejuzu nga 20 enkwata entuufu so si omuraja nabiki nabyerabira ekyandisiza obulungi kuba yonna nga wagikwata naye ndeeta ku kifaananyi ekitonotono minimum at least ejuzu nga 20 nga 2 ekyokusatu ng'onaye hadisi 15 hadithi 10 nga mmeka oyo nno yasookerwako tugamba nti katugenderaawo tuwale kyakikolera ebyo batobirina toddangamu bibuuzo by'abasiraamu togezanga niwe mpampalika mubuuze tuula wali wabbali somesa otuli wabbali ekitone nyejuzo ameka 2 aga Quran ekirala emyaka nga 15 kwabiri ng'oli mu field B ng'osoma osomesa tumuli kusuubula yatawo nensubulako ku masimu e Dubai nensooka mbivaamu nensubula ku byennyanja ku nnyanja y'egindi ate bwe nalaba nenzira mu byayirimu n'hadisi zaffe 10 nga wazikwata mu 10 meka ku lwaki bino ebibuuzo biva mu fields nyingi onabuuza mu talaka onabuuza mu ntaana entaana netalaka byebimu kati oba ngubadde bukyali ku talaka nebusa nebugenda mu ntaana oba okyali awo nabuuza nti omuwala wa nabbi gwe batanga Zainabu ate ne bagenda mu byafaayo kiba kitegeeza oteekeddwa okuba nga otunudde mu bintu bingiko akabanga akawerako nam honalebo kiki kale katugende ebibuuzo Islamic Media